Asaliddwa obulago ye Elias Kabanda ng'omulambo kwe gusangiddwa mu lujja lwa nnabakyala w'ekyalo Kabombi mu Nansana East 1A Rose Nasoze. Nasoze agamba nti abadde mu ddwaliro ne bamukubira essimu nga bamutegeeza ng'ewuwe we battiddewo omuntu era okuliraana awasangiddwa omulambo gwe wabaddewo ejjinja mu kaveera. Bwe nvuddeyo n'enzijja tulabe engeri gye tukikwasaganyamu ne nkubira poliisi, poliisi n'etuuka. Abasoosewo tebasoose kumutegeera kyokka oluvannyuma bategeezezza nti ye Kabanda abadde anoonyezebwa poliisi era nti abadde mubbi wa lulango. Omuntu abaayisanooza ne ligaana ne bamusalako obuki obulago. Naye abadde kuwonye ku lisiti y'ababbi mu Nansana yonna. Mbaga manti kyandibanga babi banne be bamukubye ejjinja oluvannyuma ne bamusalako obulago olw'okulemererwa okukkaanya ku ngabana. Nabuli twagwogera within month era n'ono wakubiriza embeera mbi abaana emirimu ekikulu baana tebakyalina kye bakola. Abantu battibwa naye nga tetumanyi gavumenti ekoze ki okutuyamba okulaba nti tukendeeza ku kufa kw'abantu bannange. Mukwaza omulambo gwa Kabanda gusangiddwa n'essimu ssatu n'ensimbi enkalo era nga kiteeberezebwa nti n'essimu abadde abbye enzibe. Oluvannyuma omulambo poliisi egujjawo ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.